obutemu mu maka. Poliisi mu kitundu eky'Isingiro erina abaana abalenzi 2 abeekubaanye ne batta taata waabwe ow'emyaka 6. Taata waabwe ono Beina Omugisha Francis abadde mutuuze ku kyalo ky'e Kabatamba ekisangibwa mu disitulikiti ey'Isingiro. Abaana batabani be omuli Asimwe David ne Byaruhanga Joseph baatandika okukola effujjo ewaka we baakomawo nga batamidde ne batandika okuba embeekuulo nga baagala ekyokulya. So taata we bwe yavaayo nga taata okukakkanya ku batabani be baamuggyirayo ekiso ne bamusoggasogga ne bamutta. Kikolwa kibi nnyo. Bano abatabani ababiri Asimwe David ne Byaruhanga Joseph bakwatiddwa ku ttemu lino. Ate mu disitulikiti eya